yamuvaako ssaako okulya ennyama wabula nga yatawaanyizibwa nnyo endwadde ez'enjawulo omwali kabotongo okubeera n'ensigo emu endwadde z'omutima nga we yafiira abakugu baali bamaze okukikakasa nti yali azuuliddwamu obulwadde bw'okukankana. Hitira mulabye ebyafaayo bye ne boyogera hitira omuntu ategeera kyotegeeza otegeera omuntu omukambwe abantu abamu batuuma amannya gaabwe hitira oluvannyuma beevuma lwaki bakikola naye omwana agendera nnyo oluusi ku linnya katuddeyo n'omuva omunyi waffe. Hitira tumulabye. Obadde otubuuliddeko ebyafaayo bye nti teyali mu butalo lwokka n'eddagala yalikola. Kyomuyigirako ku bakulembeze abeenyigira mu kukola eddagala. Kati Hitira nze kye namuyigirako kimu yattisa abantu bangi. Abantu mwenna nga nawa ne Uganda wemali n'ewalala abantu be bafugana abafugwa namu abafuga mugezeeko okulaba nti pulezidenti yeetuumako obuyinza bungi. Kubanga abaduumizi be baatuuka ekiseera ne balaba nga olutalo lumulemye tebagenda luwangula ne bamugamba tukole ki Germany yeeweeyo eri aba western baali bagirumbye Germany yeeweeyo majja g'omukago Hitira n'agaana buli abasirikale abaagamba nga tutweweeyo n'abatta abasirikale ba field marshal ba general Hitira taba general bangi n'asindika abalala ne babatta so kati kitegeeza nti gye munaakomanga nga abakulembeze abamu batikka obuyinza obungi batuka ne beerowoozaako ne babeera nga ba Katonda kati kyavaamu ne yetta teyafunamu yafaaswalusi kuba omuntu yayagala okufuga ensi yonna otala okulemerera n'omala ne wetta n'ottamu n'omukazi eyajja okufumbirwa so abakulembeze balimu okweteekako obuyinza obungi kino ekyokugamba nti no yali akola eddagala ekyo tumwebaza kubanga jjajja nga alina olugero lwe yagambanga sajjabbi tabulako kirungi sajjabbi tabulako kirungi mu bibi bye nga yaleetera ensi yona yona okugenda mu ssematalo ebintu nebyonooneka Germany yonna gye baali bazimbidde emyaka n'emyaka naleka nga agitadde ku ttaka naye ate yali alina puloguraamu ennungi ng'ez'okunoonya eddagala ez'okukola ebyokulwanyisa binnamuzisa okola ebyokulwanyisa binnamuzisa naye si puloguraamu mbi kubanga omuntu a human being era naye olinamu controlling na byakulwanyisa kubanga naye muziwa alina obuzibu byali birungi kyenyinza okugamba ekyo kuyitira tukomeyo wano ku bibuuzo byaffe waliwo omukyala Regina aga nti ozoyogera nti Professor Sadi siniyawo musiniya muki mulambululire ani abuuza ekyo Regina Muwanga mukyala Regina omuntu okubeera siniyawo w'oba olina empisa ng'olimu empisa omuntu akusoose ku mulimu aba siniyawo kati siraje wano mba mawulire mukuli siraje mpya bakuyita senior oy senior nina kumukolo wenali nga ndi nawe yabaka oh yo senior wa for yo senior era mukama wange bali tubanamba ntebe basoka jiwaggo ate nabo bali ba mawulire bakole ensobi abawuja basoka jiwaggo nabaka ndo yoguze nayo yo senior wa fe senior kitegeza omuntu yakusoka mu kintu akina mu obukugu obukusinga kakati nze kye nagamba oyo mukyala ne mumaje mu ekiringa tuga nno ono yakusooka mu maje mu maje singa oyingiramu ne baga nti enamba yo eri 1001 omulala nebala 1002 wa 001 ye basiniya woli bwe bitwe biba zyandibadde nga mpisa teri akikkaka naye kyandibadde nga mpisa kati ku kya Professor Sali nakugamba Professor Sali siniya wange kubanga na bino ebyahabo byetugamba bino byonna naye tunabiyimbira tutya ne tubeerao kwano ku TV netwogera ebigambo ebifaanana bitya oba ku maradiyo oba oyagala oba toyagala bino ebiri advansi bino ebyennaku zino nannyini byo siniya waffe yesali yeyabitandika nga n'ensi tebimanyi yeyabitandika n'abyenyigiramu abibaddemu tabivangamu era tumuwa ekitiibwa olw'ekyo ate atuwabula mwabuzi Sali talina buziwa akuwabula gamba kino kola bwe kiti kino bwe kiri ate ye ekirala tabeera na mu ntalo zino bahabalisi zibabeeramu bahabalisi wawulira nti siraje avuddeyo ngalowooza nti oyo katandike tumulwanyise tandike mwogereko ku TV tandike mwogereko kino ye tabeera mu ebyo
abuuza nti ensonga za Professor Sanedi NDA zagonjolwa zagwa wato kimanyi simanyi sogera nkona ba DNA sogera nkona Professor Sali uva webya byo wabira usogera nkona yene iche manyi kulu ba mukwatalo nyindi ya sulayo bamwa police bond bamwa police bond na daye wake uwe echo chimwe cho kubiri chemanyi wali kugundiye wali research center ze wali wali ekirala sina manya obyo ne era bajja kubigonjola abadieni ete bawala na sali tebamwala nandi bamwala na ate ne professor sali taina buzibu kubagundi wa dieni esiro woza ati ino talo nabo na ye ate cha professor sali na icha ino kiriza te abadieni beba wabuzibya fem bino byetukola chi chokwe chiriwo era kya kimanyi nze nayogera ko ne professor sali danga bino tebina bawo amenya banasuno dwago so na buli omukyakola naba kumenya naba kuyira wali abamanyi era nafe tubadde fa banasuno dwago so litete tunabamanya ye yabasoka mu yabadde abamanyi mu ebanga lyo maze mu research ani gola ba single call dagala lya habu ani abuze echo chicho ti si aregenera echo kusata kakati ndoza gwabuziza buziza muntu mchama wanyino kubawa asinga na ndoza buziza muntu mchama kwakati nange ni mukozi wa dagala no muza ndiye ani asinga nyizo kemekerwa nanga ni Steve je manyi wanu jitula banga manyi yesinga bali aba fox banga watu libao kusatu kuyo ne yatengo labati aba fox aha kakati echo kiba chetaga abanasunu dago solid bebeta ko kuvuze kivuze kubabe batu vetinga bebala be bya semfo katufu eliagundi si tufu eliagundi kati madensa ba mwanya naze ekivuze echo ozize mulana yenze kyengamba ndozo bakijja kuchiri nabyo nabyo biri mu senior nze kulwange nkugamba professor Sali obabala bakikirizo batu bashiga nze senior wange Walo munabuddu bamuyita Yesha Nantongo agamba nti aba ndi ebasangibwawo aba national dago solite baina obaba yita Lumumba veni wade bainawo ofisi zaabwe ezimbe nkera bidde ngenda kujja ne details zikuna walo kibaka zimba kibatana yingira ekyo tabana kyingira ne kiri bade bapangisa nababuza ne bagamba bapangisa ne ikino kibazimbye kyabwe kipya bazimbye kitebe kyabwe era tubebaza okutuka kwa achievement eyo nafa abagenda yobe bakolako kigenda kutuyamba kubanga ati obadde ojja kutuuka kulumumba bagaye nti wano bavaawo da emyaka esatu egiyise bali bapangisa ano bagenda naye kati bafunye amaka gaabwe ate be bakama baffe mbina ebyeddagala so tubayozaayoza naye kati kyengenda okukola omukyalo oyo ngenda kunoonya essimu zaabwe ekizimbe kyabwe buli kintu kyonna we bakolera na buli kintu kyonna n'ekipya nja kumulagirirawo nkuwa amasimu gaabwe ojja bakubira nja kulagirirawo njagenda kumawo na address entuufu kama le okuzinoonyereza nga nzinako obukakafu kyala y'omu Nantongo foira wo wali munyenda gamba nti waliwo oyogera ku nnyo ku NDA era biyira omutindo gw'eddagala wali ofunyeko omulwadde okuva mu kitongole ekyo n'omujjanjabako ani abuziza oyo Aisha Nantongo wali munyenda Nantongo omunyendo nkutumidde abomunyendo mbabanje engoye zange omutaliziza siri basonyi wa mutaliziza engoye zange ze mwatwala naye kiri bwe kiti mukyala gundi byombuziza mukyala Nantongo ekisooka bakuwo kitadde mu general naye amateeka ge byomuntu gakkiriza nga menti najjanja byesiraje nali nsinkanye ko basatu omu nagenda omusinga n'okumanya nti akola national dago site nga n'omuntu mukulu nnyo yali amaze owange nga tukolagana mu bino ate yali amaze owange emyezi ng'esatu olina nsemberera mpola nankuba akama nangamba omusajja abadde atuddawo mumanyi nti nedda nangamba be bamu ku bikonge bya national dago site netufa bakwita kufa kitiibwa nze ekikonge manyiyo mukwano gwange Dr. Bitekerezo Dr. Bitekerezo naye yali Dr. Bitekerezo oli yali mulala kakati oli nankuba akama nangamba nti omusajja adatudawo mmanyi nti uyo musajja be bamukuba kulu abatu ba national dago solid teyatubuulira nti nva mu national dago solid nga tumaze naye emyezi esatu yalinamu ebizibu bye nafe tetwagenda mu maaso mugamba nti obankumanyi twasirika buzina nga tutegedde naye ekyo kyatulaga ki kikulaga obwegendeza abantu abo bwe babaamu kubanga abantu abamu ayagala atuuke byebino byenayogera wali nti
Wembanga nkola bubalirizi nga nze mbalirira sente mu kampani ya oba ya Sudiru. Ne siraje nabanga mbalirizi wabya sente accountant akola mu state house. Lwaki siraje yagala ngende nga mumanyanga bwakola mu state house? Eriko bwawatiro byobuyinza. Kiba kitegeesa oba yagala kozesa buyinza bubi. Kati kitegeeza nti wanasono dago solite yajja ne mujanjaba naye kweka nga tayagala mumanye. Yayagala nzijanjabe mujanjabe nga ndi independent. Kwanja ndirese okutataganya ngire nti tono bosi tukukutaawo olusi neddagala osanga ndoza twalitidde ndumugaana sebo ndoza eddagala twala lyabwerere yansasula era tetusamubanja. Nze nkugambye nti okumumanya yali amaze emyezi esatu ku ddagala. Oyo omulala ye yaleeta nazaala we nga mulwadde wa sukaali namuleeta ne mujanjaba naye yansasula. Omulala yajja ne tumukebera naye kye yali alowooza nti kyalwadde si kyekyali kyekyo n'agenda. Ebyo nga bivuddeko abasigadde sina gwe nali ndabyewo. So byebyo amanya tujja galeka kubanga amateeka ate sijjaano kumenya amateeka tegakkiriza naye nga simanyi lwaki oba okinoonyamu lwaki oyagadde okimanya naye kyenjagala okutegeeza abanasolo ddaago soli tebantu ngamu nabo olumu abayinza okwesanga nga bali mu kusoomoozebwa. So ekyo kyenkubya nabo basobola okulwala era balwala bagenda ne malwaliro eyo amalala ne bagenda ne bejjanjaba bantu ngammwe ate bava mu society zammwe baana bammwe. Yasinze okukwatagana n'omulamwa gw'eddagala okuba ku buseere ate nga ekyo bakimbuuza buli wamu ne gyensula. Ono Shadi yatwaire yagamba nti namwogeddeko ku ntandikwa yagenda Dubai nebamujjanjaba bamutandika treatment ne baleeta bbiiru nga bagamba miliyoni bibiri tazirina tannawona ate agamba nti bamugamba nti noonya abantu oba ebitongole byonna ebigaba obuyambi bikuyambe. Wano tulina MP yali agaaniddeyo nga palamenti eruddewo okutwala ebibiri gyabadde ne Netherland. Namugamba n'agamba wakiri nja kusiimuula naye Mungu yamuyambye yaweddeko n'akomawo. Ki ekireeta eddagala kuba eri obuseere ono? Simanyi. Shadi yabwabuuza. Ekyo nange sikimanyi kubanga eddagala lya kansa mu nsi yonna lya buseere. Kati bulijjo madde nnyinja ngamba abantu nti Dubaga ddwaliro ly'amaanyi. Ly'amaanyi. Kibuli ddwaliro ly'amaanyi. Nze nsinkana abantu bangi nawo n'omuntu wange relative ye alwalira Kibuli. Ddwaliro ly'amaanyi. Namirembe ddwaliro ly'amaanyi. Nsambya ddwaliro ly'amaanyi. Amalwaliro ago gonna olowooza lwaki tigayingira mu bya kansa? Okujjako Nsambya yeyagala okubiyingiramu naye nayo majini yaayo ntono. Ebiyingidde kuba abalotale baagizimbirawo ne lotale gundi kyekyo. Kakati lwaki tebabiyingiramu? Nagamba nti kigaana obubi bayingizaamu ki ekino. Kati watu niya society ya Uganda bagamba nti asobola okusasula treatment ya miliyoni ebibiri ani naani. Batono. Kati bagenda bagamba nti ate eri eddwaliro lijja kusuubula eddagala tewali agenda likozesa. Kati baba kyeva bagamba nti emitawaana gya kansa gigira gisigala mu gavumenti. Kubanga yo gavumenti ya Uganda newe kaba kawumbi. Naye tayina branch mu cancer institute nti eriye Masaka. Bali wano Mulago. Naye kati gavumenti erina pulogulaamu ate nga pulogulaamu zaayo nnungi zigamba nti tugendagenda nga tuzimba. Bagamba nti baagala genda nga bagenda bazimba cancer institute mugundi nga bagenda bazimba mu region kirungi nga bagezako ganti abantu bajja bangi ku Mulago ne bayiikawo olwali luno lwennyini mubadde mu mawulire abagamba nti abalwadde beyiye Mulago basula mu tenti nga cancer institute erajana era cancer institute eri mu buzibu kubanga abantu bagendayo bangi abakuguoka we bali so kati ekigaana Lubaga okuyingira mu kansa tekeo unit y'okujanjaba kansa sigante ina bakugu akugu esobola okubafuna naye gamba muna Uganda n'asobola treatment ya miliyoni ebibiri kati webate gisobola ani agenda gisobola nti mugira mugirekera gavumenti egira egulira abalwadde abo eddagala naye eddagala yennyini abantu be basanga ku cancer institute bapawo muli chemotherapy omuli radiotherapy ebyo bintu gavumenti ya Uganda yebigula nebiteekayo naye singa bakubulya sente z'ebigula sene mpitirivu nnyo. Omulwadde wa kansa ng'agenze ku kansa yinsu nga gyejanjabira gavumenti ya Uganda emuteekako wakati wa miliyoni 12 naye lwakuba gavumenti naye lwakuba gavumenti yoteddaawo genda nga yeewaana nti najjanjabya esiraje ne miliyoni 2
So ne mu America ne ruda amalwali yogo naga cancer agachali gazi government eddagala bali sera ne yechi seza nange sikola chi sikimanyi nze gobagamba nti nsera nze cancer nsaba zange zibanga asatu obana tezizuka atano bagamba nti sengo ono nadala atwaira gamba sengo okubisa temamu makati abalwadde ofuna banji okusinga ofuna kakati andi kakati ate gwe mwanyi nazi kati kyolinga agamba kati oyo manyi ategeeza agezaho gamba omuntu waba onera obudomola buna mpaako bubiri obuyo obusigaze nabo obuwomulala ebyeddagala tebiba bwebityo treatment yaina okugwayo dojo kuona naye bijja kukana ebyo bya kansa bikyali bizibuzibu kama ensera byeraga zi government zezina okuzukukayo nga olabe ya Uganda ne abantu baleeta obujjanja by'obumala eri abantu ekibuuzo ekiri jeno kibadde ku bantu bawerako nga kiri kimu nti bagamba nti abagaboni abajja ne mukola endagaano bataekamu dissent obulamu bugenda abantu esuubi liri mu ndagaano eyo oluvannyuma lwa gavumenti okulemerera okukulaakulanya eddagala lya kansa munaku ntono tugenda kusasula ettako wagenda kugenda uddwaliro e Masaka munaku ntono tugenda kusasula wagenda kugenda research center eggulo nabadde ku nsalosalo ya Uganda ne Tanzania nga ndabye square mile z'ettaka 35 wayise mu luguudo ki nayise mu luguudo olugenda ekyotera balulaze ku Twitter nga lufu ebinya baliwo akagundi wekali katindo trailer zimala kusimba layini sirabangayo luguudo lufunga luli naye banange loza fena tukkiriza nti weteke mbigere ebyo nga gwe government ya Uganda tukkirize government erinamu ebizibu by'essente Chukache chetu watu ugera. Chukache tu watu ugera. Honarebo owetaka. Sina muganza. Ono wemitiana. Nabakoba. Na anze damu na ngamba. Tu wade mu executive. President na gamba ya wade alani alikole. Nimubuza alani company, alani mundu. Tino ange sima katika bineja minister mula. Kati butufu government ichaine ezibu kya makubo na wano mu Kampala naye tugamba fawadde ennyo mukwala kimu kusiko lumu omuguwa gw'ebyenfuna okyesanganga waliwo embeera lwe kalubiramu kati tugambe government ya Uganda weba muntu ogamba gundi ebintu bya muntu bya gundi naku nibadde tebitambula buki bulungi sente teziwaddewo naye n'embeera embi emala nevaawo tusabire government ereja jijjawo n'amakubo egakole naye nga amazima matuufu oluguudo luli lubi nnyo naye tusabira gavumenti efuna obusobozi erukole ekisembayo kyabaddeko mu kkooti ya Uganda ettaka kwekuli obulamu bwaffe kwekuva eddagala lyetunywa eri tukusaba namalwali bagazimba ku ttaka tewaliddwaliole bazimba mu bwengula kkooti yagambye nti kati gwe obadde okayana n'abantu eyo e Masaka abagamba nti ogoba abantu ku ttaka kkooti yayisiza eki ndoze nsala ne Buganda Land Board yasanyukidde nti teri mumpangisa ajja kutunda ttaka nga teyeebuuzizza ku nannyini kutunda kibanja nga teyeebuuzizza ku nannyini ttaka ekyo kyogerako kiggi kati ffe tubadde tuludde mu kugulana ne baminisita ab'ettaka naye nze ekyo tekyankanze era saakyewuunyiza bulijjo mbadde mbyogera era lyeribadde etteeka lyeribadde etteeka nze mbadde ngamba bwendi nga ngamba nno amateeka g'ettaka agaliwo gamala ne bannabyafuzi bagakkiriza kukola kati nze nja kuleetera akatambi kaali Masaka nga gundi agamba nga RDC Misa Kalema ajeyo Pax ye Kalema nga ajeyo omugundi bamuyita Nakalema omukazi bamuyita Nakalema kyono yino chairman yaganya omuterako omukono nga atunda ekibanja kyo omukazi ayagala kutunda ekibanja kye esajja bali bayita aguta yali vudde no state house nirimira ne mugamba takirizwa kutunda ekibanja nga tanafuna gundi nga tanafuna consent kuva nanyini ttaka wagenda mugambe yabakigula nga pakisi president gwagamba mbu yakume ebigendera bya government okutawulula enkaana zange nga nettaka leeta katali manyi taliwulyanganako nga noli mugamba agamba ninze ebyo sibimanyi kyokka nga liyali akajja ddali awo ne ba DPC abaduumira kakati ffe twali tugamba RDC president waba abasindikayo abamu afune semina abasomese nti kino ogenda kwira kifula abayise ebiragiro kkooti ne zibimenyawo naga nti ani yayogera nti ndi RDC naga nti ebyayogera tebyali mu mateeka nebikwata kkooti nebikwata nebisazaamu kakati ffe tubadde tujja tugamba abantu bannayuganda
muve okwesigama ku bannabyabufuzi. Bannabyabufuzi olwaliwo we bali enkya tebaliiwo. Amini singa yakwesiguza ku by'ettaka baamugoba kati singa oliruddawo. Obote singa yakwesiguza ku by'ettaka baamugoba kati singa oliruddawo. Pulezidenti Museveni wanakwesiguza ku by'ettaka ajja kutuuka ekiseera aveewo osigaze land road wo. Kati simanyi nti ojja kugenda naye we banaakugoba. Muyina okuwa busuulu amangu ddala. Era omuwa busuulu teri muntu mulalu agenda kusituka agenda agobewo nanyi ntaka nga badde awa obusuulu. Nyo mnagoba busuulu nze omanagana okuwa busuulu eri yange nja kubagoba. Maliriza sibula abatulaba bawako suubi. Abatulaba eddagala lya kansa siraje lyagamba bali seere kiriseeza sikimanyi naye tusaba zi gavumenti ziyingirewo ligana okubeera ku nseere. Ekirala ekisembayo nti bannayuganda muyigo genda ogenda okwekebeza balabe ng'obulwadde tebunagenda wala nnyo. Obabawo eddagala mulimire. Ebitongole ebikwasisa amateeka ag'eddagala mubyetaaga kubanga be baloya bamwe mu bizinensi eno ey'amadagala. Era bwe bataabeerewo nga bw'obeera mu kkooti nga tolina looya, emisango gy'okusinga omusango emikisa giba mitono. Ekyo kyenze kye mbabuulira. Tetusobola kusukako awo, tubadde n'omuvumbuzi waffe David Senfukane ku pulogulaamu Obulamu Bugagga. Pulogulaamu eno evujjirirwa ekitongole ky'ekinoonyereza kye bayita Leonia Medical Research and Diagnostic Center Limited. Ng'era kyetufunye mu pulogulaamu eno nti essuubi lyeyongera okujja atugambye enkolagana ye memorandum of understanding gye baakakola ne gavumenti ya Gabon, wagenda kugula ettaka, wagenda okuba research, wagenda okuba eddwaliro, ndoza na wagenda okuba factory. Kitegeeza nti omulamwa ogwa eddagala lwakirise lwe lya kansa gugenda kutereera nti ebbeeyi erina okukendeerako olw'okubanga lijja kuba lituuse ku mutindo ogukkirizibwa World Health Organization, National Drug Authority ng'ebiyiseemu n'ebitongole byonna temwerabira nti okugezesa ku mmese kwaggwa kati balina kugezesa ku bantu step eddako. Ne ku lwokusatu tujja kubaleetera ekipya nkoze ne muganda wange Bashir Kato ku kamera, nange sigadde ndi muzukulu wa Walusimbi Siraje Lubwama, Ssaabasajja Kabaka awangaale.